Essula ey'ekkuminemu. Awo Nakkasi Omwamoni n'ayambuka n'asiisira okwolekera Yabesugireyaadi. Abasajja bonna ab'e Yabesi ne bagamba Nakkasi nti, lagaana naffe endagaano, naffe tulikuweereza. Nakkasi Omwamoni n'abagamba nti, bwe ntyo bwe nnaalagaana nammwe. Amaaso gammwe gonna aga ddyo gaggyibwemu, nange ndikiteeka ku Isirayiri yenna okuba ekivume. Abakadde ab'e Yabesi ne bamugamba nti, tuwe ebbanga ery'ennaku 7 tutume ababaka mu nsalo zonna eza Isirayiri. Abo bwe bataliba ow'okutulokola, tulifuluma ne tujja gy'oli. Awo ababaka ne bajja e Gibea ekya Sawulo ne boogerera ebigambo ebyo mu matu g'abantu. Awo abantu bonna ne bayimusa eddoboozi lyabwe ne bakaaba amaziga. Awo laba, Sawulo n'ajja ng'agoberera ente okuva mu nnimiro. Sawulo n'ayogera nti abantu babadde batya okukaaba amaziga, ne bamubuulira ebigambo by'abasajja ab'e Yabesi. Awo omwoyo gwa Katonda ne gujja ku Sawulo n'amaanyi. Bwe yawulira ebigambo ebyo, obusungu bwe ne bubuubuuka nnyo. Awo n'addira ente 2 n'azitemaatema, n'aziweereza okubuna ensalo zonna eza Isirayiri mu mikono gy'ababaka ng'ayogera nti, buli atalifuluma okugoberera Sawulo ne Samwiri, bwe zityo ente ze bwe zirikolebwa. Ekitiibwa kya Mukama ne kigwa ku bantu, ne bafuluma ng'omuntu omu. N'ababalira e Bezeki. Awo abaana ba Isirayiri baali obusiriivu 3, n'abasajja ba Yuda baali 1,000. Ne bagamba ababaka abajja nti, bwe mutyo bwe munaagamba abasajja ab'e Yabesugireyaadi nti, enkya omusana nga gwase munaafuna obulokozi. Ababaka ne bajja ne babuulira abasajja ab'e Yabesi ne basanyuka. Abasajja ab'e Yabesi kyebaava boogera nti, enkya tunaafuluma ne tujja gye muli, mutukole byonna bye musiima. Awo olwatuuka enkya, Sawulo n'ayawulamu abantu ebibiina 3, ne batuuka wakati mu lusiisira mu kisisimuka eky'enkya, ne bakuba Abamoni okutuusa omusana lwe gwakaza. Awo olwatuuka abaasigalawo ne basaasaana, okusigala ne watasigala 2 ku bo abaali awamu. Abantu ne bagamba Samwiri nti, ani oyo yayogera nti, Sawulo alitufuga? Leeta abasajja abo tubatte. Sawulo n'ayogera nti, tewaabeewo muntu anattibwa leero, kubanga leero Mukama akoze obulokozi mu Isirayiri. Awo Samwiri n'agamba abantu nti, mujje tugende Girugaali, tunyweze eyo nate obwakabaka. Abantu bonna ne bagenda e Girugaali. Sawulo ne bamufuulira eyo kabaka mu maaso ga Mukama e Girugaali. Ne basalira eyo ssaddaaka ez'ebiweebwayo olw'emirembe mu maaso ga Mukama. Sawulo n'abasajja bonna aba Isirayiri ne basanyukira nnyo eyo.